Amyuka sente wa NRM mu Buganda Godfrey Chiwanda Subi alabudde bannakibiina basoso okuvumiriza ekibiina kyabwe nti essaawa enaka kubajjutuka. Ono agamba nti batuula ku bantu abakoledde ekibiina nga bayisaawo ebyabwe. Agala kubategeeza mmwe abali mu kintu kyaffe nga bagamba bapate yaffe mwenale ebifo ebyobuvunaanyizibwa mu biina abamuli ba minisita abali ba pandit secretary abamuli ba kaawu naye mwajja kututta mwajja kunyunyuta kibiina kyaffe kutukyawaganya. Tuwawe mwudo kuzikola mkuma kwaliti menga liyo. Sende za parish mwudo zinalimio kutusa kubahatu. Chokane musikaranga mwuda mba mwudo tulini maso. Tuwagala kuwa woninga. Tuturi warwanyi nga ene aron. Ketuna abe furi na mwenate mwudia kusikala. Kumange chilina aja. Kutuchachaga na chitila chavira mwiza. Chowande la tegeze zanga iba tagenda kuwa ku President Museveni. Kubanga talinga abamu ku bakulu mu bibiina ebirala. Abefula nti bawumudde ate nga balimba. Najja nankundi yakita n'agenda e Katonga ate n'aleka okugulu najja nankundi ati. Kati alekayo okugulu ate ng'akyakyaga bane omusajja abeeko abeeko. Aina yagamba nti yavaako yasigala akyaliko. Kati tuwe n'owaffe yagamba nze nkyaliko. Ono okwogera bino abadde ku mukolo gw'ebisinde bya NRM eby'enjawulo. Ebinunza akalumu Buganda ngero n'abategeezezza nga bagenda fiibwako kubanga bakola omulimu gw'amaanyi nnyo. Tonile tulo oli Konko. So basebo ne ba mu kintu kino muli ba Konko kyekindi ekyono. So Selwi Frank nkwebaza okukunganya Konko wa NRM. Frank Selubiri nga ye mukwanaganya wa NRM mu Buganda ategeeza nga basazze okuyita ebisinde bino. Ono basobola okuganyulwa mu kibiina kyabwe. Kino kye tukoze olwaleero kabonero akasiimulawo nti abantu babadde bakola ne batasasulwa ne bakolera bwereere. Olwaleero bwe mba nga nze nsobodde okubasembereza kye bayita pressure groups mu maaso ga chairman ng'ate kye bakolerera nze okufunamu kw'abantu ly'essanyu lyange. Sirina bigendererwa bisingako kubiriwo naye ng'abantu bafunye ekyo kye bayaayaanidde. Serubiri ayongeddeko ng'ensinkano eno bw'egenda okwongera amanyi ekibiina kyabwe wano mu Buganda. Pulezidenti Museveni muntu w'abantu bonna mu ggwanga Uganda era muntu w'abantu bonna abamuwagira atalinaamu n'andowooza ndala ku buli muntu. So sikakasa nti kino kijja gwa butaka kubanga nze okukitandika mbadde n'obusobozi obukola ebintu ebirala bingi naye kino nalagiddwa okukiwumbawumba n'okukiteekateeka nga beesigama ku bukugu bwennyina. Bo bannabisinde bya NRM abeeteeka ku mukolo guno wali batubulidde ebibaleese. Kyali ekizibu kiri kimu abamuvumenti bwe beekunga leero enkyale ne beeyuza. Tuzze ku mukolo guno okulaba nga twekuŋŋaanya nga bamobolayiza naye ekizibu tetukyayina kikyali waggulu. Bwe babayita leero ne bakuwa miliyoni muna bamuwa emitwalo asatu. Twagala Uganda yonna tubeere n'emirembe. Mpozi mpita pressure groups mukwate skills ze muyina muziyigirize abantu tumubirekera pulezidenti yekka bisobole okuyamba abantu abangi. Naye ate ogamba nti NRM NRM gwe wa NRM nga tolina ky'osomesa abantu ekyo kibi nnyo. Ate tuli basanyufu okuba nti tusisinkanye n'abakulu okuba nti bategeera ekibiina kyaffe nga n'ekibiina kyaffe ezimu ku nsonga lwaki weekiri tulondola manifesto ya muzeeyi pulezidenti Yoweri Museveni okulaba nti ebiri mu manifesto bituukirizibwa ate mu ngeri y'emu tulondoola n'enkola za gavumenti. Ebisinde ebisoba mu asatu okuli yero pawa muzeeyi tova ku Main Museveni tajja genda n'ebirala bye bikiikiriddwa nga bivudde mu bitundu bya Buganda eby'enjawulo. Haruna Luwangula, Delta TV, Amasokolomo.